Program TAASA AMAAKAGO ngewagiddwa Kansari harambe mucho se mikisi Kajufu wanafwe Kaka umisoko kamala Kukulisaya nyomu kumula mu kwa fe Webale kuwa mulabi mulungi Ateka tugende maso Nembozia. Esa weno twagala doctor akolo mukolo gw'okubawa ebyavudde mu sampa ezo. Buli nyumba hajiwe ebyayo. Result seasonal buli omu tumuwako kopi. Buli side. Kugamba twagala buli omu agende n'amawulire agavudde wano nga tebamunyumiriza manyumirize. Era ebbaluwa eno eterekebwa nti olunaku lumu bayinza okuddamu era ne bagala Joshua ye taata. Naye baba n'ebbaluwa eno kiba kiyamba. Wano ku Health Viber tukola omulimu guno era nga bwe nabagambye ku ntandikwa tetukoma awo. Ekirala kyennyinza okubagamba saidi ya Joshua yo erabika tekyayina nnyo kyekola ki. Naye ku saidi ya Sharon Fenga Health Viber nga mukyala Nakacccwa era bw'agambye fenga survivor tujja genda maaso n'okubayamba okulaba nga tuzula taata omutuufu era bwe wanaabaayo omuvubuka oba omusajja omulala yenna nga maama wa Sharon bamaze okwogeraganya naye bamuleete era tujja mukolako era process ejja kubeera bwemu nga bweri tebasasula buli saidi tugenda kujiwa results mu buwandiike bwazo saidi ya Sharon tuzia zikwasiza ddala maama w'omwana ku saidi ya Joshua Mukwaya nazo tujia zikwasa senga twebaza Bukedde ne Vision Group okutwalira awamu olw'omukisa gwe bawa Health Viber okola omulimu guno tweyongerayo ne gift. Gift twamukyalirako gy'abeera. Katulabe oluvannyuma lw'okusisinkana abeewaabwe. Emboozi eno yali etya naye nga tetunagenda ng'asinkanye ku bantu b'ewaabwe. Katukulozeeko katono bwe yajja ku Bukedde ng'alaajana, nga yaziirana, nga yagala okumanya abeewaabwe gye bali oba bakyaliyo na biki ebibakwatako. Manya gange mpitibwa Balyaziteta gift. Ononyani. Nonya famire yange. Famire yo yakubula keti. Kati mama wange yangamba twali bato naline miezi mukaaga. Sister wange ngalina omwaka gumu. Yagamba yatuzaale kabale kagarama. Zebgentu bwe yangamba nti mulusoze kagarama. Kati dadu wa fenafa enkuba nti yamukuba eguru gye jamukuba. Kati natujayo natutwara netukulira mu bukojja. Kati obwakura netusanika mbuza ye watuzaara wa. Nagamba wano si wamwe kabale ninga gwa kitotu zaayo nagamba sobola baza eri famire yali si famire nungi olaba nkuba yata dadu wamwe sobola bazaayo ka sista wange ekyembi n'afa nensigala mu nsinga bwe munda ng'omu simanyi famire yange kati ntuuse ningamba nedda bonaabonye nnyo wabukojja ne batugoba kati bali bamuyitaani mama wange bamuyita Demita yakuleka wenkana ki Demita Demitaani Demita bananuke Demita bananuke yakuleka wenkana ki kale nze nagenda okukula nga nnine bajjajja yenaafumbibwa na kati gyali naye okumumanya gyali gyali naye bwe mubuuza yebuzabuza yetayagala kundagayo Kani atayagala kulaga. Mama atayagala kuntu arayandage yangamba kabale. Ngeza ko nonye nengeza ko kunonya. Bwe bitebe byali okusoka ate katugende maso nga tumutwalidde abe waabwe. Nagwo mukolo gwali gutya katukulabe ogwa gift. Thank you.
Amanyago. Wanya tachubena Yusufu. Yes, wanku vile simu ngo omazo kulaba gift kwe nalaga. Naraba gift. Utuwali tunyonya nali mbihuli landi muto mucharu. Mucharu chawa. Echaru kunjiri. Ngo utuwali tunyina nko wafe. Nkuba ni mkuba. Na yu mchara. Na agenda nabana. Kufuru kwa itibada anga kurabika. Agenda nabana. Tuko watu gamba babiri. Nkwa mbali ba mwetari. Bari ba mwetari. Gaila jasi ya sirje mbanyi. Nduwa kubana lintana zali buka. Okay. Katini ya uruwa mkaga. Ni ndaba wabu Kede TV. Ni mpliro muharayo gira. Ngu. Ibafa anga kagarama. Tata weye nkuba ya mkuba. Yarava mchika cha kabaka. Na ye nkuba. Bagenda Rujumbura. Wabuza mama we, mama wengu ya araba kwe, katasobora kubagamba. Kakati nanze nizi jukira ni mmanya. Nti wali wankua, ukutu wali tugamba, tuwali tu inaune mfana ni mcharo. Uruvanyuma ni mfuga. Pichi yange ni ingienda kunanka ni kuvision. Ni nshanga madamu naka chwatari yiko ni wangamba nja kukoma. Ni wanshawe nda giro yange. Nda giro ni njibawa. Kusoko buba mkuvira. Ngudumu haraba murabije tuja kuja tusinkani. Kozo ngambe mwala walito nazalibu? Nali nita nazalibu kaya yu mkura nsinga. Nali mbi ulira. Mwine miyakewe? Mwine nanzi kari. Njine miyaka. Kumbi nigenda kweza ana. Njina sato mwenda. Bwato wayogede. Kozi yu o gift obomu ito uti ya? Kwa kuitu hati? Gifti. Gifti mama we. Yara, mbele tata we yara zaru wana mama. Mwena vali mzara wange. Mbanga ndinga mbea mwitanga na bwinga sister wange mwana wa koja wa anko wange bwato basobodde kubanga alunga mya kunsonge eno atenge bebe nabiwede katufune gift tubule bichi byayogera kunsonge eno dalemboze bogede zezo ze yatugamba kuba mwali mwenku babyali bitya gift erinale amanya gonaga tuwe gwani Balyaziteta Azudde. Okay. Obuli do mwana wa aunt wonga yogede. Obuli dene. Byayogede agambye ate. Byayogede agambye nti dadu wange bamuyitanga kabaka gundi de katabire. Naye mami yangamba nti bamuyitanga de Gracias katabire. Okay. Kati byayogede bikwatagana ibyo. Bikwatagana. Kosi bwa jango nonya abe wamwe embozi yali etya. Mbozi yali nti nali nonya kale nga sirina na wentandikira kusinzira mami wange ngabwe yangambanga namubuzanga naye mami gwachi tewatu za ewaffe ewaffe yewa nangamba ekabale eyo mkagarama mu bitoma nangamba katundu ki ngambuza bizatayagara kungamba nangamba naye banange ngampulire nako kubera ngatoli na family eyo Nengamba ruli barumunonya nagezako nokunonya nentambura nentukeye kabale nembura nenkoma ompaka kuyekujeyo kati ngangamba daduwo yali akora simanyi mu office mu yakera kumachanga agenda kora eguru neri mukuba jajjawo musajja bali bamuyita kabaka yajeje tayali mburira nemugamba gwa kitotu zayo nagamba tebaliyo basenku kabagenda ruzumbura Kale nenda boku mufosinga nengamba kamuleke nja kugeza ko mbanonye bwe banabura kati mama aliruda mama ali sinjiro mbararaje yafumbigwa bagaye bwaina muganda omulala yani eraliwo right aliruda yafa okay nasi garabgo omu nena kuyangi naye banaye mchara nakacwa nsanyuse obabebo basibebo banaye okubule chika Okubule bogamba bebo basibe batengo ngambye mboze bogede. Nange sima gwerabanga nine myezi mukaga kati nze nkirabanga surprise. Wabura Bukedde wangale. Ngabangale kwanga nze mbade si kisubira mu buramu bwange. Uri bwembera ondoza bwendozo kufa. Nengamba bagenda kunzika mulimbo singa katrisi bantu arane bangara mizadadi wange je bamuteka. Nempulire naku. Nkobato manyiyo. Ni abana benzara ne bambuza. Bajaja bafe baliri dawa. Kati abana bozala bali wabbo. Kati sawa zino wano te bali iwo. Wao tegeze zanti tuleta abe wamwe ne babeerawo ne bakusanyukira. Abalala basigalayo wa daddy wabwe. Kati kana akato. Nabadde nkazizayo kusomero. Okay. Baba nabatira kubuza ki?
Nti jaja wafa bajaja bafa batufu baliri dawa. Kubanga balaba ndi up and down. Nemba nyonyora nemba gamba simanye wafe na ingenda geza kongende nonye. Kati juzi bwe na gamba nti nafuna abana basanyuka ne bagamba banaye mami tugenda kulaba ku TV nafe tufunye wafe tugende tulabe ku bantu bafe. Kale nempulire esanyu bana eze sanyu geni na nubwe mfasa wazino. Nkusaba tumule muko katono ate tukomeho.